kwate guarantee zonna zinateeka kule debenture zonna zonna bazisangulepo bannayuganda bannange mwenna banka bana abagwira bamaze banga nga batubba naye kino kye tukoze leero guno omusango si gwa hamu guno omusango gwammwe mwenna nga bannayuganda webampologomange maze banga eri abantu mu kyalo Amu enterprises ajimese era ajise mwenna mbasanguje mukikwateko kino kya buwanguzi bw'amaanyi tufunye kye tuyita economic independence tetugenda kuddamu kutambula nga tutambula mu nkoowa z'abantu bano wojja bala opanga baga basisula 30% kuga bateekawo embeera enyigiriza omuntu wa wansi byebimu ku bintu ebiganye eggwanga lyattu Uganda naffe bannayuganda okugenda maaso n'okulaba nga tukola ki nga tukulaakulana leero ndi musanyufu naye mwenna tusanyukire wamu kuba buno obuwanguzi si bwa haamu buno obuwanguzi bwaffe nga bannayuganda ate nga wenneeyama wammanga sente zino zenvunye wakati baali baazitwala nga bagenda zifumyeggwa kubanga baazitwala dda ne Katonda atuyambye zikomyewo ate zituyambye nga bannayuganda okulaakulana era nabagamba ngenda kuggulawo banka nga bannayuganda tebafutuka nabagamba nti nasaba political reforms mu banking industry abantu bano ekisookera ddala bajja ne badominatinga banking industry by almost 95%. Abantu bawa emirimu gyonna egya top management bonna bagwira ne bajja ne baga kati omunnayuganda owa wansi onaayogera ki ne MD nga tamanyi wadde okwogera olulimi lw'okola ki looyogera oba lootegeera ky'oba olaba n'endagaano ze bakola abasinga tetumanyi kusoma ne babeera nga batusibidde ebweru bwoba mali ekyo abantu bano bajja ne capital mutono ddala Kapito waffe mwe bakolera bajja n'obusente butono biliyoni nga 5 ne bakwata biliyoni 2.5 ne baziteeka mu Bank of Uganda ne bakwata biliyoni nga 2.5 esigadde ne bakola structures and a robust advertising structure kati mwe bannayuganda ne mujja ne muteekamu sente zammwe bwemala oteekamu sente zammwe zino sente ze bakwata ze mulesenga deposit oba saving ab'obutale ab'amaduuka abaaki ze bajje kwono nga deposit ze bawola ono nga looni kuga ne sente zennyini ze bakoleramu zaani zaffe ate nga batusosola wammanga abagwira bano bagenda okusaba amabanja babawa mangu bannayuganda tebatuwa mangu ki mabanja woba abagwira baba interested ntono okusinga kuffe baki bannayuganda katukompiti nga tujja mu ggwanga lino n'abantu bano bo nga bakola mu mbeera eno ekakkamu wammanga ate ffe nga tukolera mu buseere ate ng'ovudde ekyo balina ekyo kye bayita profit repatriation bakwata amagoba gonna ge bakoze ng'omwaka guweddeko bonna ne bakafulumya ki eggwanga ne baleka lino eggwanga nga kalu ne weewuunya bajja tukulaakulanya oba bajja tunyuunyuuta kati guno omusango muneneko temugutunuulira mu bufunde nga badde mugutunuulira naye nga musango gutuddiza kye tuyita ikonomi yaffe nga baki nga bannayuganda atwala omukisa okwebaza bannayuganda mwenna